Olumaliriza okulya nga tuggulawo omukolo dance. Ne bwe banakukuta batya, tewali agenda kunsinga. Kennume nesire ekiwuzi kino nywede. Kati njoka mwendabe bwe munaddamuka, tenjala ebaluma. Bwe muba mwe munfuga, kati mba siri. Tewali lwoka lugenda kunawe, tugende ku mukolo tuli emmere. Temujagenda. Temugenda kugendayo, temugenda kugikombako. Bimere mucho ebibattanjoka mmwe nga n'omunnyo gwakaayi buli akombako yawa munne binyama kyebyo baleka bafumbyera ya mutwe omutogo basobola okugabula abantu bonna ekyalo nekiwunya evvumbe kubanga ate mukweyambula tweyambula neke tutuukawo kanga mama ayina bye yategedde ngenda kumanya kumwe ababiri waliwo eyabyokedde atani agenda okwogera twatise Ni akulembera. Yegwe sigwa akulembera. Ategeka giriana yangu.